Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Webale kwekumira ku Bukedde TV ne program Omudaala. Yonna gy'otandikidde okuva ku makya mu kyenkya, ddagala, sports, ate ennyimba n'ebintu bingi nnyo. Bukedde TV tulina program gye tuyita full dose ekiro, naye wano kino kye tuba twogerako nti tukuwa full dose y'ebintu. Bwe tukuwa ku sports oyo n'omufuna bulungi, ate bw'ovaawo ne tukuwa ku music n'avaawo ne tukuwa eddagala. Tuva ku ddagala ne tukutwala kati mu business ye program Omudaala. Buli saa 8 kaakati olw'omukaaga paka saa 9 yebeera ku Bukedde TV nga twogera ku business ez'enjawulo n'ensonga ezibeerawo mu ggwanga nga tusaana okwogerako ne tumanya nti kino kiri bwe kiti, naddala nga waliwo omukoosi oba ekizibu ekyo oba ensonga ezitategeerekese ng'oli akugamba business zange zanditambudde bulungi, however olw'ensonga zino zeesibyemu y'ensonga lwaki nzize ku Bukedde TV tusalire wamu amagezi gwe mudaala. Nze mba Noordeen Ntege ogikutuusaako ng'era nkugamba gye musinzira okutulaba yonna, Dubai, South Africa, South Sudan, Rwanda, Kenya n'ebitundu by'eggwanga ebyewala ye Boston, mwenna mwebale kutulaba ku Bukedde TV. Olunaku olwaleero nina bannaffe abasuubuzi again bakumyewo ku nsonga ezibadde zitannakatizibwa bulungi nnyo. Kiki ekiganya abasuubuzi okukulaakulana, biki ebyagala okujja abasuubuzi mu arcade agambe nti nze ngenze ye entambula ya business mu kibuga Kampala bwetyo bw'erina okubeera, bwe basi bw'erina kubeera erina kutambula etyo. Ndeese ssentebe w'abasuubuzi oba chairman wa ekikuubo, waliwo business area emanyiddwa nga Kikuubo. Ndoza waliwo omugamba Kikuubo, tewali kikuubo kirala mu kibuga Kampala wakati. Ekikuubo kimanyikiddwa ojja buzaawo wansi Namirembe Road awo si wetandikira ye, Namirembe Road wetandikira ne wano ebala Mukwana Arcade wali mini price n'ojjaawo. Ne bwe siginnyonnyola muli Munnayuganda wooli, bw'oba tomanyi Kikuubo tomanyi Kampala, sijja kuginnyonnyola nnyo kuba ensi yonna emanyi Ekikuubo. So ndeese chairman Haji Muhammad Katimbo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nsanyuse okulaba ku Bukedde. Era nange nsanyuse nnyo kuba nti ndi namwe wano. Oli chairman, oli landlord, byonna obigatta. Alhamdulillah. Buuza ku Bannayuganda. Bonna abandaba nsanyuse nnyo okulaba nti ndi wano ku radio yaffe, era ne neebaza engeri gye bategekamu ne batuyita olw'ebyo bye bawulira mu kibuga. Amannya gange nze Haji Muhammad Katimbo. Nze Katikkiro w'ekika ky'Obutiko nga jjajjange ye Matiya Kawere Gunju wa 2005. Nze chairman wa Kikuubo Business Community era nga bwe muwulidde, ate era nga ndi landlord mu abo abakulaakulanya ekibuga Kampala. Oli landlord, ebizimbe biriwa? Ebizimbe byange bw'oba oyambuka ng'ogenda ku lubiri ng'oyise ku Lusafi, awo webiri biri waggulu awo ng'ogenda ku Lusafi. Mpozi waliwo ekiri ku Mwanjo, ekiri ku luguudo lwennyini bakiyita MHK Orange Plaza, nga ogenda ku lubiri opposite Toto. Wano ng'oyise wano ku Lusafi Queen n'oyambuka oyise ku Lusafi, era kye kizimbe ekya Orange ekiri ku kyokka awo. Kizimbe kyo. Yes, n'ebirala era biri mabega we biri biwerawerako. Ogatte kompozi ne mu Kisenyi. Ne mu Kisenyi. Tusuubira ku developinga. Inshallah nkweyanziza. Katono ye Haji Katimbo muwulidde bulungi nnyo yatwala abasuubuzi abaate landlord. Side eri nnyina y'abasuubuzi era nabo balina ekibiina kyabwe, ate n'okuba mu layini ono batuddewo nga abasuubuzi okusinga. Si bwe kiri bakadde bange. Nsanyusa obbala bani alina omuzindaalo. Agukwate Seeka. Sebo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amannya go? Amannya gange abatuwuliriza era abatulaba ku Bukedde TV, amannya nze Mbowa Ibrahim. Mbowa Ibrahim. Yes, nga nkolanga vice chairman Kampala Arcades Advocacy Forum, KAFO. Arcades be baliwa? Abasuubuzi abakolera mu arcades z'omu Kampala. Ekibiina ekitugatta nga kyavaayo okuba nti twekwata wamu
tusobole okwerwanako ku bizibu bye tusanga mu akedisi omwo. Abamu bitulemeseza n'okufuna ssente. N'olwekyo ffe nga kafo twavaayo okulaba nti tukwasaganya ebizibu ebyo tulabe nga tusobola okugenda maaso. Okay. Kati ogaye waliwo ebizibu ebibalemesezza okubanga mugenda maaso. Mu nkulaakulana ne bizinesi zammwe okubanga zigaziwa. Bye bizibu nga ki? Ekizibu ekisookera ddala ye rent. Mwatuukira n'ogga bannange katukole ekibiina obw'omu tetujja bisobola. Ekizibu ekisookera ddala mu akedisi ezo ze mulaba ye rent. Rent yali waggulu nnyo ate nga bw'ova ku ekyo buli ssaawa ayongezebwa. Rent. Omugagga bw'azuukuka mu tulo ng'alina ekyesibye, omwana bamugobye, banka emubanja, ayagala kuzimba kizimbe kirala wali, ng'aga nti kaŋŋende ku bano abapangisa ng'atwongeza. Wayitawo ewiiki emu ng'ate ayongeza. Wayita omwezi gumu ng'ayongeza. Kwegamba ffe baatufuula kaki? Kabuzi kukama bukami. Mulimu ebizibu ebirala ng'amasannyalaze. Ogenda ne weesanga nti amasannyalaze gaddukanyizibwa bumeme. Naye ne weesanga nti abagagga abamu ate nabo baagafuula bizinensi kuggyamu ssente zaabwe. Nga umeme efunamu ssente n'abagagga ate ne bafunako ssente. Yes, ogendo bw'otunuulira okugeraageranya bulbs ezibeera mu dduuka, tubeera ne bulbs wakati w'5 ne 10 oba 7 10 awo. Omugagga asobola okusaba bulbs ezo emiliyoni nnamba ey'amasannyalaze. Seba amaduuka tugaggula ssaawa 12 ne tugaggala ssaawa 1. Era twatwala obuvunaanyizibwa ne tubuuza umeme amasannyalaze gano gatambula gatya. Bwe bajja okutunnyonnyola ne baga nti kale katugeze balubu emu singa eba ne waati 35 n'obeera ne bulbs 8 mu dduuka. Bulbs ezo omwezi mulamba tugeze nti ennaku 26 ng'oggyeko weekend ennaku 4. Bulbs ezo 8 zinywa amasannyalaze units 56. Yes, kati buli unit mu umeme egula ennusu 509. Ani kati kyesitegeera 3 phase negana agagundi unity esente zichaginga kyekimu. Sebeyo sente zenkugamba ye rate ya kids kubanga gagenda gateekulwamu ki emiteeko. Ogenda kuboto pingako. Esebo. Kansongeneke wa chairman. Sebo. Ensongo ziwulidde ezo. Saagala kuwa nyingi kupakira nyingi. Oli musuubuzi, oli Land Road, oli ssentebe w'Abasuubuzi. Tandikira. Mpozi ndi Land Road nesize mwogezi wa ba Land Road. Toyogerera lamba Land Road. Nze nsinga esira kuliteeka mu kikuubo kyange. Ekikuubo kyenditeekamu be basuubuzi abalimu abakikoleramu era abakiwangaaliramu. Omukulu ebigambo byayogedde omanyi byetaaga kwetegereza kubanga obwedda ayogera ku bulbs. Bulbs mukaaga ng'era bwedda bwabyogera nti units 56. Naye mu mazima agaliwo kyekituufu nabo bakimanyi. Si bulbs zokka ezibeera mu bizimbe. Abantu babeera n'amabinika gaabwe ne bafumbira mu caayi. Omanyi zino ebinika zino ze baleeta ennaku zino bajja ne bagiswitchinga wali n'akola ki bingi olusi omulala aleeta paasi naye yo si ejja okuba solution kubanga yetulinga ng'abeewaabira oba abagamba nti ensonga ziri gy'oli. Solution eri nti etteeka eritufuga ffe embiriri lyerina okulembera lye tulina okuteekako essira ffenna ba landlord ne bano ba akedas oba abapangisa okulaba nti ffenna livaayo kubanga buli omu limukwatako.
tirikwata ku landlord yekka oba tirikwata ku tenant yekka. Awo obuvuyo bwonna bujja kuba buweddewo kuba kakati oyo bw'aba ayogera ku balubu abasajja abo bawumeme n'abo abawoota balina obukodyo bwe beeyambisa kakati okugeza nga abawoota balina rates za mirundi obanga 3 oba 4 kakati waliwo rates endala za 3,760 agenda n'akikulekera kati bw'oba tokitegedde ogenda okudda wano abalala babajjako 2,700 abalala babajjako 1,300 kakati we basanga we bakola ki we bakuteeka kakati gwe we bamala okuzikujjako nawe olina kuzizaawa kubanga nawe sente olina kuziza mu bano bapangisa kakati enkola eno eriwo okuba nti nno buli dduuka ligenda kuweebwa mita yaalyo eyo yonna kyetuba tuteekako essira kubanga wano nibwe tunayogera ebyenkanawa nga situnakunyigiriza umeme nga situnaba kunyigiriza bakadde bafe abatula mu parliament nga bateesa ebyabwe ebyaffe ne batuleka wano nga tuli mu kweruma tetujja kuwangula bantu bano naye kyeŋŋamba bannange bano tuteekeddwa okuba kubanga tuwangadde ffenna bagenda okujja mu akeedi oba mu gundi mumala okukkiriziganya haji oba gundi mpaako ennyumba bweti nze njagala bweti oluusi bazikwata zikyalina muki na mu misingi komyewewo oliwa ku kizimbe kyani otunda kyera ludda oba olina gw'oyogerera? Ssebo nze ndi musajja musuubuzi era abatulaba bonna bamanyi wabula akakodyo akali mu balandiroodi abo aja oyo ne bwawula bambuuza wenkolera ayagala amanye wenkolera saawa eno balina olukiiko lwabwe olubagatta ng'abagagga ng'addayo ng'agamba kwempangisa nti oyo kola ki mugobe kuki ku kizimbe kyeŋŋamba bw'oba olina akupangisa unless ng'omuwaayiriza ssebo obanga kyoyogera kya mazima ssebo ngamba kyoyogera okwongera nga bw'oli munnamawulire nkikakasa bulungi nti oyitako emmanga eyo abasuubuzi baafuna obuzibu mu bagagga abo nti buli lw'ovaayo okwogera ku nsonga ebaluma ebeetuluma baba balina okugoba mu dduuka era ne bw'otwala omuzindaalo wansi eyo n'omugamba waayo onyigirizibwa baako ne kyoyogera agwa bugwi wansi waki wa mmeeza ng'ate okola ki okumugoba era ffe abavuddeyo okugumya omugongo ne twogerera abasuubuzi bano tumaze kweka na bizinensi ezimu ne tuzikweka nti kikwetaagisa oteeka bizinensi awantu nga tebamanyi nti gw'ogikola ng'otaddewo naki n'abantu n'olwekyo okujjawo ng'ompagala nti ssebo nti ogenda kunneeyimirira enkeera nga bakoze eki nja kweyimirira nga bangobye. Tuli ku Bukedde TV program Omudaala ndowooza ensonga oziwulira abasuubuzi balina we basibidde balandiroodi bagamba abasuubuzi amu abajja ku mpewo bye boogera baba beekaza bwekaza omusajja aveeyo Wakiso Kampala ng'emunyumira bunyumiziko ye kangende nvumirira abalandiroodi abo mubuuza opangisaawa n'ayiwa ebigambo 100 naye nga takubulidde waakolera oba oluusi nga kyayogera kituufu nti abagagga temubeerekana mwoli okwogera ku nsobi nti kale gwe nviira ogende so tuli awo katuumulemu katono tukomewo tulabe ate ebiddako biri bitya.